nagenda kufuna erinya Lukumani nga mmaze kusomera ddala mu Qur'ani ng'ate ensoma ya lulimi Luganda ninjawula nti Lukumani lyaweebwa omusajja omugezi mu kitabo kya Allah nga Allah yamwogerako omusajja oyo omugezi ng'abuulirira omusajja oyo omugezi nga Allah yamuwa obukkiriza omusajja oyo Lukumani nga yamuwa obukkiriza yamuwa okubuulirira ate nga musajja mugezi ne ngamba nsaba Allah nfaanane ng'ono.